tishati waabwe shalibwe nga kati amufuukire ekitishati ali nga kye yasikira ku jjajjaawe. Mamutizusa ngenda nno bagwa amasasi mu kabina nno oyo muba temunweebereramu. Inza oba otwagala nnyo oba totwagala ife tetukwagalangako yadde akatini okiwulidde era kyobeerawo ng'okimanyi fonotekinagwe twagala nze sina buzibu tulina kuwala n'abantu paka kuwulira bubi nze kino mbabuuliraga katonda mugunze nombesasi mu kabina nze sina buzibu kati kale munzite tumanye nti kale mafuta. Bimotoka bigulie wa mafuta bitandiko kutambula. Ngai kane kat donas yang besa simukabina ja sina onsokole onsikenze. Nze nja kukutata singomba de kumpi kantu gwenze singa na kusedda. Nyo waka sura wa nze ngena nengamba antwe waka korobwa au sigareyo. Mukwano gwaya gale chizigo jangu mwini boxi yange. Katate na chikuwera wano mukomenti section. Mbuka ino lubuto kesi vye kumana. Izo mtobora. Nawe tunuulira omukazi heve gw'ogamba.